Lagu eranga campaign ye yokubanga basaba obuyambi tuwagambye lichagendera ddala maaso nga officially egenda kubeeranga launching olunaku olwaleero naye nga bwe tuwabagambye tugenda kubaako n'omugenyi abeerenga tuwulira mu bigambo mu dakiika ng'emu bbiri ssatu tusobole okuba nga tumanya naye nfe nga ab'ekinkya twateekawo okusaba kwaffe let's do something bigger than car wash. There's waliwo logic eno gye nina wasizo kyenye gyendisenyabo ogenda kwongera ku dobozi yenyabo abantu babulira amanya go sabikenga kyeyongere maaso. Amanya gange nze Becky Brisson okuva mu Zubairi family era nga nzize wano ku nsonga za Evelyn Lagu. Olunaku olwaleero lwetulaunchinga car wash ng'emu ku ngeri y'okuŋŋaanya ssente ezigenda okumujjanjaba. Okay, car wash negenda kubeera saidi zawa? Egenda kubeera ku Papa's naye nga Papa's yo nga yo abantu abamu abamanyiyo bayinza olowooza wafunda naye batuwadde wagazi naye wayiza obutamala so batuwadde ku parking awo okuliraana ewa Papa's ne ku Land Star ekyemmanga nawo tugenda kukozesaawo okusobola okulanga ekifo kimala. Tugenda kubeera ne washing stations 3. Yes. Okay. Ffe twalina wano n'ekirowoozo we've done car washes mukazenga following ebintu bya media olusi teziva mu sente zetuba twetaaga nga tulowooza lwaki tetusukka kati car wash tugamba nga papa w'omulaba ntugamba papa nti leero mazinga nze igwe tugenda kusiiba ffe tugenda oweereza emmere olunaku olwo olunaku olw'enkya Sophie ne gundi bajja kubeera mu ffumbiro balaba nti tugenda kugamba nti tugenda kukola akatale nga boganda there are 3 stages ne tugamba abali ewa papa bali mu ffumbiro na kuweereza mmere abali wali ku Land Star bali mu katale nga abakatuliki kye bakola mu church ono naleeta watermelon oli naleeta enanansi ne tuziwa price olowooza kino kitwongereko value bwe tubanga tumaze car wash esoose ne tulowoozaayo okusitaging ekintu nga kino kituufu era mukama wange akyogerako nnyo nti tetugenda koma ku lwaleero waliwo ebintu bingi zo olwaleero tuyina era ebintu ebirala ebyokutunda okugeza nga t-shirts zino ze zimu ku t-shirts abagenda okuba muzine zirina ekifaananyi kinene be bagenda okuyambako ku bantu abagenda okuba nga bazze waliwo ezigenda otundibwa zo nga zo zirina akafaananyi katono Save Evelyn Lagu zigenda kuba zitundibwa $5,500 ziriwo colors ez'enjawulo omuntu ajja kuba asobola okugula t-shirt kano kaakasente kasobola oyingira tulinawo ne CDs ez'ennyimba ze CD egenda tundibwa $2,200 so nga ate waliwo ne CD eza firimu zazaazannya nazo zigenda tundibwa $2,200 waliwo ne masks era ziriko Evelyn Lagu masks ezo yazisayininzeeko n'omukono gwe ate ne CD nazo yazisayininzeeko n'olwekyo omuntu agula CD erina okuba nga eri sayini mukono gwe gwennyini osobola okugenda nayo yes kituufu egenda nayo kuba kweri. Omuntu ayinza okugamba banenze obujenjoleza emmotoka bayoleza 5,000 bayoleza $1,000 sente yonna mugyaniriza sente yonna bataddewo price eyo $2,250 naye omuntu waddembe okugamba nti ze Evelyn kuba kati Evelyn bamuteereddewo alina wagenda otuula bakozeewo bulungi era abantu abamu ab'enjawulo abagenda okwogerako naye abagenda omubuuzaako nabo bagenda kuba nga balina bwe bamusanga ayina abagenda okumwogerera n'abagenda okukkiriza era abagenda okwogera nabo abasinga agenda kwogera nabo at once nga bagamba nti kati bazze kati ayogere. Wano we mukama wange Robert Kabshenga abadde n'enkola nga bino ng'ebintu bya Kabaka birthday run tuyingira streets n'ebintu bye tugenda okuguza ne tubalumba mu maduuka eyo netubafefeta mukirinamuko bakitaddewo after this tugenda kuba tweyongerayo n'enkola endala nkola nyingi mukama wange zibamuwadde ze tugenda okuba nga tweyongerayo nazo era ekyo nakyo yakiseetinze kyovola nti abadde ng'agaba ennamba eyiye nti omuntu ayeetaaga okujja ewo ba kampani ez'enjawulo nti tunoneyo obuyambi tusobola okujja as a team mugigaba ku TV tugigaba bagibawe tuleke nga tudduka kansooke mbaweeza Evelyn zennyini Evelyn Airtel eri 0753 42 42 37 eyereeta mannya Asha Namatovu eya Airtel so eya MTN eri 0776 42 42 37 eyereeta mannya ge Evelyn Nakabira kyokka ate abasindika ku Centenary Bank account eri 32 01 82
5597 eyo Centenary Bank account naye eri mmanyage kati namba ya mukama wangu enamba ya mukama waffe nenga tungera okubagamba mwena abatulaba ku Bokere TV olunaku lwaleero tugenda kubeera wali ewa papa ku papas muje musobole okubanga musevinga obulamu bwa Evelyn Lagu kubanga munanga baganda bagamba kidaala kidalimba budalimba oyinza okugamba leero sikoti kirimu netomanya ate gwe kiki kinakutuka kunga naawe ojja kwetaaga abantu okusobola okubanga ate bakubeerawo nakino kituyigirize okubanga tubeererawo abantu bannaffe mu mbeera yonna kubanga obulamu bw'ensi munnange tusobola kumanya kiki kinajja lunaku lwanca enamba ya mukama wamu eri 0702 97 37 0702 97 37 eyo namba toteekako ssente eyo namba yakuba nti tuli wano tubadde twagala kuyamba ku Evelyn Lagu ekyokubula kyo buli omu tasobola abula kubanga ne boda zimanye wa papa botuka kwanze ngamba kalangalo enewe osobola okubako kale bwoba obuzeera naye nga tosindikako ssente kyakikkaatiriza ekyobutasindikako ssente tweyanziza nnyo tweyanziza Evelyn Lagu mbufunze wonna okujjanjaba okugenda India ginawedde kiri mu ssente mmeka sente zeetaagibwa ziri wakati w'obukadde 2 ne 2.5 Okay. Okusobola kubanga atasibwa. Tetugenda kubanga tusuka wano olw'embeera y'obudde naye nga nyongera okugamba ministry ey'ebyobulamu mu ggwanga twongera obba ku biro mulanga bino bintu byammwe twabawa ssente nyingi nnyo mu covid we must have everything mu malwaliro gavumenti eta ssente ennyongereza ze musabanga ezitagwa mubeeko kye mukola mu malwaliro tumenengaawo kubanga ate munanga abantu baffe batubanga tusonda busonzi kugenda bulaya tufune ebikola wano kubanga abaana wano basomye bwe bali tusobole okubanga ate tutasobola mu bw'abantu nnyo abantu bambi abavuddeyo abasobodde okuyambako mwebale nnyo mukama wange abeebaza nnyo ne Evelyn yennyini message aziraba naye agamba tasobola kuddamu kubaweereza mwenna at once n'okubakubira mwebale nnyo mwebalire ddala n'abatannaba tubaaniriza. Okay, tusisinkana olunaku olwaleero okusalamikewa papa ndese kitandise abakwasaganya abantu batandise n'olwekyo omuntu waddembe okujja paka saawa emu kafila tukwata police is around so kakati mikono jange tusinkane ewa papa come one come all muje tubeko kye tukola tuteke tafali tusiga akapande mulambo omuntu omulala ate ndijo naye kaje asobole okubanga ate tukutwala maso ate n'olugambo munaffe Evelyn Lagu tukwagaliza okuwona amangu mukama Katonda akirize akole kisimbe bulungi. Wansumululera amagombe teganyinza wampanguza ensi fana nyetanyeri mumpologoma onkubya webale I'm a living testimony I'm a living testimony. Nonzibula maso mukama ebyali bisibya magenda gange wanyamba nsumulula sebo simye nnyo Katonda wange obaddewo mu bulamu bwange nze yali talina kyendi nofula ensonga wamponya kabenje mukama wewe treasure nange bwenali obulungi bwalinga bungi nga mpawo ampaku buyambi naye bwebale I'm a living testimony.
obujulizi obulamu omulala bwasongako n'agamba abo boolaba enguudo kwe batambulizanga ebigere Mukama Katonda kwabaweeredde emmotoka ensajja abo boolaba abasulanga enjala Mukama abasobozesezza okuba nga ate baliisa abalala ne basulanga n'emmere esigadde masepiti so abasinga twebaza tuyisangalo mu maaso ne tugamba alhamdulillah Mungu ayongere otutambulizaawo n'okutwongera obulamu wange obadde ensonga za Ibrinda zimaze okuguka kati tugenda mu lugambo lwo yenga uovaano olaga wangu ngenda ku mikolo iyi weekend ejjudde mikolo akawoshi anagwe sindisa yanchiki weekend ejjudde mikolo masa ojja kulaba weekend ejjudde mikolo zisimayina kumanye kubanga embaga onako olwaleero mukozi munnaffe Grace Nabatovu embaga ya leero ate onako olwaleero mugagga Lwasa agenda kwanjulwa wabula ono agenda mwanjula ensi abadde temumanyi maasawo uyo mwana muwala oyo mulabi oyo babadde bamanyi Nabatanzi anti nkugamba buli mwa amaso gali ku Nabatanzi anti nkugamba kakati oyo ye yagenda leero okukola tugenda nowamu nkimanyi bulungi Mugagga Lwasa atukoza atya Omugagga Lwasa taata otyobodde wabudde mu kumanyira n'oba mu kujooga n'ogenda mu kutyoboola oli mu kirasi kubanga kati eno lisiti gye mufulumiza nze mmanyi olugambo lwakwa mubaamu bye ŋŋamba kino kansooka enkimma amazzi naye nga yali mukwano gwoyo y'omu kwe baatyobookera yali mukwano ge leka tutogere amazima y'omu ku bantu be baatyobookerako nenga oyo dizayo n'omukyalo ow'emasaka yasitulako enkundi alwenna nakitende mwali naye nakitende ne bannefifi ng'omanya ebintu bingi nnyo ate olunaku olwali kigwera Luweero emikolo mingi nga nkugambye naye guno gwe mukulu buli Luweero kukaala amatende ewaffe nkwekayita vi Katonda Kalwasa kampe sinza kagana ko omugole omugole kubanga bamubuza ku bintu bya Nabatanzi abasinga ojja bamanyi Nabatanzi ne bagaye Nabatanzi akyali mukwano gwe yamulese na Dubai akyali mukwano gwe mikolo gigenda maaso lyali omaye bingi yogeddwa musima yafaddobozi sima yakwa kinaga bannaye kituufu yalwala anedda aga kituufu yalwala naye obulwadde tabulina mu mukono tamulina mu mukono ate ne treatment gye bamusindisa ogifuna walungi twakulwasa kale tugende mu maaso tutegeddeko mukama wange nti ogenda kuwasa omukyala Diana Nabatanzi ogenda okuwasa ogenda kuwasaana wali mujja mulaba wali sebo mujja mulaba era kituufu baba bagambye bye baba bagambye bituufu owasa ddi ngenda kuwasa mu nnaku ezitali zawala ebyogerwa nti omuwala Diana Nabatanzi yaffe eddoboozi bituufu obimanyiiko bituufu bw'oga nti mbimanyiiko obanga agamba nti nze nali mutta era abamu baga nti kuba muloga eddoboozi bulwadde bwe kati bw'ogenda okuwasa ogenda kuwasa mulala si bwe ngenda okuwasa omusuddewo namusuddewo kiki ekiraga nti twali taati nsaba Mukama Katonda abaana ab'obulenzi bw'ogenda okumpa ya Allah obampeere ssente batyobookeko nabo tekuba kutyobooka banna kutyoboola eŋŋombo weeri kola ssente okole ki weeyagali si kutyobooka weeyagali y'omusajja ono nabyo muyisawo ebifaananyi mulimu oyo ssebo ataliimu gwe nsibirako omukono Winnie Nwagi oyo yalinganga Cindy oyo yakuba Brian White oluyi ababiri bagamba nti yabapangisako kola bato ne desire ku gundi kirabu ye Masaka yabapangisako ne bakola bato ne desire Winnie Nwagi ne desire ne bakola bato so bali abona jali mikwano gye gyonna obufunza ateeka bato ne ekyanya singo mwebazaako wetumala ogwo
Okay, kale webaza. Nsinga okwebazaako taata. Webale kutyobokera mu baana ba TV naye kirungi obawadde ku motoka nga maama baabwe abamu bazimbidde ennyumba. Bibi, enkozesa y'ebigambo okutyoboka kitegeeza ki? Kubanga otyobo taata. Wetumala guno tulina gwe tuzzaako. Kati eno ovuddeyo lwasa musiraamu. Si musiraamu. Oli mukwano gwe bakyali ba mukwano. Ovuddeyo. Layini eno yona simala remipi simanga bani. Ogenze ne baffe eri mukala amatendo kujjayo omwana. Otebula abatugamba mu Enjo. Ono ye enja. Gamba mu kyalo. Nti wewale nnyo okubeera ekyokulabirako ky'omusajja gwe yagadde kaga wamponya gumu. Yesu yandokola n'aponya. Wetumala guno tulina ogwa Kevin. Ne kala temukyazi tebali manyi mujoga baddugavu. Wetumala guno tulina ogwa Kevin. Kevin omutegedde. Naye bamutandise lwakuba muganda wange simanyi bwe ngenda mwogera. No why? Baleese abaana ababiri. Baleese nakawe. Kyendowooza. Omanyi bagamba kola ssente weeyagale. Ekisooka. Naye Uncle Kevin. Uncle Kevin muleke yeeyagale bannaaye. Oli muganda wange. Ebyanja byogera mu mukolo gwe kuba bamme bamuli bubi. Batandise nakitegedde nti bateekwa. Gwomanyi omuntu okutuuka noleeta nategedde nti ke baalabye omukyalo omupya Sandra kuliko eyaleese Sandra Namatovu neweebuuza kati ade aleeta byaki ekitegeera abantu balina yendowooza nenge omukolo guli mugiya nnene nnyo ennaku z'omwezi 25 kiggwera Masaka naye banedde no tayawukana na mukazi ono oli naye ddeno omukazi yasooka wamugaba ku looni yamuyamu sente zikola omukazi yamugamba omumpaamu mmeka oyo ddeno n'amuta eyali omujulizi Ibrahim Masa Jamila Nampa eyasemba kikola ekyo yali Medicine Ntongo wano wayakola makeup eyasemba kikola ekyo yali Medicine Ntongo media eno mwala gwe yali ayagala bali bamuyita Farida Bulaka n'agamba Farida nti oyagala sente mmeka ondekere Medi n'amusasula ne bamulekera Medicine Ntongo badi Bulaka sente zaaliwo ebiseera ebyo naye nga ne bano omukolo 25 kiggwera Masaka kyobola kugamba nti layini y'emikolo gyo gisusa obungi ogwo nguli wakati ogwo teekateeka zigenda mu maaso naye nga byonna tugenda biwa wakati emiggo bintu kimu kibeera wakati gira emikolo gya sizoni eno ozanya n'okuzanya ono mukulu jejje mukulu jejje baabo ogiraye naye lwaki tekano tekava kuba nja kwogera besiina omanyi waki baŋŋambye nti jejje kayakima akola emikolo ne Kevin n'agamba mugana wa jejje naye kannoonyewo emikolo ow'emikolo sayidi eno n'oli ow'emikolo sayidi eri gundi nemwanga yakola embaga nemwanga yakola embaga kakati oyo Kevin tumumaze kubanga ebigambo biri byayogera buli wabyogera waliwo abazimba emitima sayidi eri ne bayita ebiso byotegedde so ebiso biyitirira wakiri kabala ebifaananyi naye nga ebigambo Kevin byayogera omanyi ateeka okuwana bebi anti kati buli wawana bebi okitegera kutegeeza ekiddako tuwagaliza obukuba obulungi kubanga mwe ba mu nyumba n'omwana aveeruweero oli tuyite mu Kamiliyoni kwa tunayo ne Kurusu mu maaso awo ne Sheikh Muzata kakati asitani yali musajja ngate munayuka ne season ene erimu emikolo ngenda kwesha gumu ku gumu wala no mukolo omulala ogenda okubeera saidi zaawo awo mu kikajjo okudda saidi eyo ogona buli kensa saggaate kakati bwe basomeddeko dduwa y'okufa leka buleso ogwo ate Dr. Jose Kamiliyoni ennaku zino omanyi obwalodi meya bambi teyasobola kuwangula naye munyiivu agamba nti agenda azula mpolampola ebyamukubya mbu mwalimu wano buloko basiraamu kyamukola bubi nnyo n'abagana nange olusiraamu lumanyi yawogedde kozi wamma Gaddafi Gaddafi nzijukira bulungi Sakamata yamutwala n'asiramuka mukulu Gaddafi oyo alina gye yabadde eyo naye ng'oggyeko olusiraamu olwabu lwe yayogedde
n'okulanja n'alangira Chameleone yekoze ebintu buli omu byewunyiza naga Chameleone bujjo muntu mugonvu mukaka muwaati lwaki omuwala oli yalwala mangu omukolo gwe yabaddeko gwali gwa Semakookiro yali bane omulangira Semakookiro Rashidi mulenzi n'omuto akasente akafuna kyabyuma naye ebintu jajjakola speed kati ngase sinala kusendeza mulangira Semakookiro gotayagala kutwalidde ali muhali atane munu bye bikinga mchatu cha mulese twamu emotoka ajja kwevuga yeze siwasema tuwe Chameleone basoka balabe Chameleone yafukamidde yo lugendo Chameleone bwe muyamwe unyo duvuga najja Chameleone nafukamira Chameleone temumanyiko awo yasirwa fujo naye abawuwo by the way yachamudde bana Masaka tukoma otulabe ekituufu bakyusa akalulu ne batwala akange batuseka wakaalo nemwanjaba kuki baswaba temwanonda mwanona swaba munnammwe ninja bagamba nti omuyisa bugani manfa ada dunia ebyesu bikumalangamu olulala mulitegera tugenda muki mumaaso siwe guli manfa ada dunia ebyesu bikola ki nyakoleza Semakookiro kulida ku mukolo gwe Dukreze Chameleone soko do Chameleone yafukamidde twakola akantu ako Chameleone yazate okufukamira gwe tumanyo obulungi katona naduka ne kumbera esinza obusinza kanyino yo flexe nzenge nukabe kimuli kyo mukazi na line za bakazi naye zaali na nitakuba twongera Chameleone katono nnyo na Luganda na mukwano size wanokola senze kuisa kitiibwa nsana oteeka amabiri gae ku ttaka nkukaka senti nkwagala nga kyali wange mukama akunkumbira emyaka Okay, tuyanziza nnyo. Mujukiza nti tulina otegekera ekekivulu buli mwaka lwakuba kino kyayingidde mu korona. Tuyanziza nnyo. Olwo olugambo olwo yeebale nnyo ate kubeera nga amanyi ababe. Somehow we need our own and real people. Owange. Abasajja mutyoboose. Omanyi kwaba abaana omusajja balesewo ayina nazaala we kwe yazimbira ennyumba. Erika Wanda. Erika Wanda. Alwasa azimbidde nazaala wo nyumba. Omayo nakulwa mukolo. Onakulwa mukolo. Kakate ebisiga tujjayo. Muzanyira nnyo ku baana bawana mwe nga muzadde abawala. Njagala abasajja bazanyire ku baana bamwe nga muzanyire ku baana b'abannammwe ebikolima ebyo. Wiiki eno tebakulimba. Wiiki eno family ya Sheikh Muzata, Nuhu Muzata, omugenzi ebeefuza amawulire. Twabaziza abo. Ng'ogyeko okuba nti nno minisita golabaawo yakwatira ku Zuumu n'amuzaayo mu maka wali Kati Farao n'agamuyingiza ku kifuba. Olunaku olwokuna bagenze wadi Misona General nga basuubira nti sayidi ya Bugirita, Amina Bugirita bayinza okusobola okujjayo ate ku Zuumu mu nnyumba kirabika kyagaanye. Oyo yalangidde minisita bannaayo oyo. Lwaki tawasana agenda akayanira ebibyo. Mukole mukayanira ebyo. Naye ng'ekirungi ekiriwo nti babagambye ensonga zino ziddeyo mu sharia law oba ziddeyo mu bamasheeki ziddeyo ekibuli gye zijja okuggwera ne babalabula bave mu ki mu mawulire kuba bino bali kubeeswaza beeswaza ate kankuwulire ndijjo omukazi oyo ebbanga lyamala ne sheeki lwaki abaana ba mu myezi 2-3 egyo okitegeera abakoze ku interview ne tulya n'amaloboozi ga sheeki ge tutalagadde kusuula ku mpewo owulira nga yategeera whatever happened ng'ayagala mukazi we n'omwana we obanga ku musajja agamba nti asula n'omwana w'emyaka 12 mu buliri wakati ebigambo ebiva essaawa zino simanyi waganza gundi wayagala gundi tebiwooma by the way ayina ne bwagamba nti omwana we asaba asigale mu ssomero ly'abadde asomeramu era mu bintu bye yasembayo okusaba bw'owuliriza voice note za Muzaata owulira obulumi bwe bwali naye nga bagenza okuva ewali Misona General ng'abamu banyiivu bazibu nnyo kwawadde bamanyi kiggwera eyo bintu bigendamu dulo mu Sima tugende ew'omulamuzi osuubirayo
kiddayo okuwangulwa ate n'ekirala omwana ono ali under age ono omuto ono bamuleka abeere mu nnyumba ya kitaawe abaana abalala bajje yes naye Kulusumu yeeyamye nti wadde bali abamu bamusinga obukulu ajja balabirira twafunye ne Seeka ono mukwano gw'omugenzi era tumanyi bingi byogedwa ku Kulusumu oyo bingi byogeddwa ku Kulusumu oyo abamu ne bagamba mbo n'omulimu ogwo simanyeewo okufa kwa gundi bingi byogeddwa Seeko ne yabitangazaako ebimu n'agamba Sheikh badde sondage ebbaluwa eri kuba yo message yayo kuba Sheikh yali ku TV n'ajogerako naye bange yali eraga ati yabadde egamba nti baganya abasiraamu kola ki okwaziina Jennifer n'alaga Sheikh ebigendererwa bye n'eteekamu yasinziira n'ebbaluwa zonna ze yawandiika ng'alina ne kopi gye yaweereza ekibuli Sheikh gye yali alina awo nno okuwa bwino kaakati Sheikh kyava agamba nti naye Jennifer ne bwe tugamba nti abasiraamu totwagala badirectors 8 bonna boolina tekuliko musiraamu n'atya n'omu bonna badirectors musajja ayagala nnyo eddiini ya Allah musaasire badirector bonna tekuli musiraamu n'atya n'omu abakasisiye era ne kakati ndozo kiyinza okubeera nga bwe kiri afunye bulungi n'agamba nti n'abasiraamu baffe bangi mu gundi yo mu department mwonna temuli kakati awo waayogera n'agamba nti hajjati wange wuuyo yasoma alina diguli alina masters akola PhD okay naye talina talina mulimu Seeka muzata kwe kuyingira KCC kolaga omulimu gw'omukyala okola ki weguva okujjawo olokoso ono mwe muyita olokoso oba olugambo oba ebigambo ebyali birumika nga biraga nti gavumenti yayagala esooke gere gundi simanyi ne basooka basemeza omukyala ne bamuwa omulimu ebyo ne bya bulimba banna saagala nti maka banga omwami wange yavuddewo naye omwana wange alina rights okukulira mu maka ga taata we banga ddajjo wano we yatuleka kugamba tekikola makulu kuba kulya zamanya bakyala n'abaana kulanga omwana Sheikh abundabunda nga tiyamulekera amaka ge awaka walina okuzibwa omwana ddajjo we yamwagala nnyo they bonded so much baali baagalana nnyo yabeeranga naye nenze neewunya omuntu okuba nga asobola okwebaka mu nnyumba Sheikh ng'alanama ng'omwana amufubutudde ali bweru so nze mpulira nga nfunye obwenkanya omwana okulya amaka ga taata Okay, twebaza nnyo Minisita Nakiwala Kingi era ng'omwami oyo Seeka yatugamba mu ddiini y'Obuyisiraamu bamala ne bafunamu we baatereeza nti ennyumba tezigabanwa nga bwe kyali esigalawo abantu banaakuŋŋaanira okusoma dduwa n'abaana be banaaba nga basingana omuntu asobola okutegeera obulumi Kulusumu bw'ayogerako kati nga ffe baali basuddeko wabweru mu mayumba g'abakitaffe so tuwulira ddala obulumi omwana oyo bw'asobola okuba nga awulira twebaza bonna be tukoze nabo olunaku olwaleero tetugenda kusukkawo tuva wano tugenda kuvinulagu tugenda mu nkola Nakaseke lijjo siibula tugende naawe osiibula olunaku olungi weekend ennungi abagenda mu mikolo mutambule bulungi kawa yes nange bwentyo wembasimbudde olwaleero okay nebaza producer wanga Ozi Asha Nabuzi aŋŋambye wano maama wa Mmanja naye maama yongera mpole nsobole oweza producer wange thank you so much abadde ku TriCaster tuyanze nnyo Flexi abadde ku camera thank you so much ate abawagizi abatulabye mwebale nnyo mwebalire ddala abagenda mu mikolo nga watyobooka abaana abantu tusaba n'abamwe babatyoboole basayetaaga akusasule wansumululera amagombe teganyi